ekumbi ne ambulera ku kalulu ku postemu mutumulagirire nupu erina abasawo oyo kati mulwadde kubanga ebyo bibiri tebikola ki wano mweni yupi n'omuntu ne bwe bakuzuulanga nga wasoose genda mu kamyufu ka dipi n'ogwa n'olyoka ojja osaba eno nga tebakukkiriza kyamaani wange oyo ow'ekatosi katafiirwe kaadi bwe baleeta ebigamba nti kyamaani oyo yasooka mu kamyufu kaki kaakati naye kyamaani paka weyeewozaako nti nedda wali nupu nga tennajja we nalindi gye sitalingidde eri naye nupu olwajja saddayo naye bwe nabawandiikira ebbaluwa tibannange temukyambala bo basigala bannemezaako nti ekiba kibe kijja kukubanga akalulu oyagala oba tokola ki toyagala kati ekibiina kya DP ye maama waffe tetukyegaana tetukirinaako mpalana naye DP ne NUP bintu bibiri byaki NUP yenkana omwana w'omuntu akuze n'ava ewa kitaawe n'atandika amaka agaddiini so bassebo ne banyabo waliwo abantu abalala abakubako ne bateekako people power ne bagamba ffe tuli baaki tetujja kulwana n'abantu ab'endowooza eyo kubanga naffe tukimanyi nti waliwo omulamwa omunene ogwa people ki power naye kati omulamu ogwo omunene ogwa people power gukiikiriddwa abantu abali mu kibiina kya NUP kakati mmwe njagala kubasaba abatanakuba bifaananyi n'abagenda okukubayo ebirala ekintu ekikulu kyetwagala abantu bonna bamanye yeki ambulera yaffe ogenda n'osanga abantu nga bali ku bipande byaffe beebuuza ono namboze nga atateeka ambulera yekka nga tataddeko kigambo NUP awo sanyuka busanyusa omanye nti abantu batunuulira ekipande ekyo kisooka bakola ki bakiduwa obudde n'olwekyo kyebavudde balaba ki ekyo ekikulu kabonero kano waliwo ebintu bye bayita reverse psychology omuntu okuvuma ng'okoze ekirungi okisuulewo ng'olowooza nti kiki kibi mbasaba temukola posita ziri crowded posita esaanako ebigambo bitono sooka oteebereze wabweru eyo eriyo enkumi n'enkumi zaki za posita eriyo n'ebizibu ebirala n'oweddwaliro alanga n'owobuzaali alanga n'owa beting alanga n'ow'MTN ow'amaanyi alanga n'owa Airtel alanga nawe n'otwalayo akafaananyiko kubo oyagala bwa kansala kiyimba mu kitete okusobola okuggyayo akapande kaako ensi ekalabe kasitandinga awutu mu bingi olina okuba ng'oteekamu ekyenjawulo ekirungi n'abagambye nti nze nagenda ku ssomero n'ensoma mu yunivasite tebayita democracy enkola ebintu ebikolebwa mu kampeyini mbimanyi nalwaki bikola ki bikolebwa singa mulaba ebifaananyi by'abasajja abamerika ateekayo kifaananyi n'ateekako erinnya lye nti Obama tateekako nti for president naye kakati mmwe ogenda n'otuulaawo n'ekipande n'okwata n'oyambala esaati nyufu n'osibako etayi ya green n'abaddipi wano bajja kuuna n'okwata erinnya lyo n'oliteekamu bukala bulaka yet and red nti eyo gundi ya ggwanga n'okkirira n'oteekamu amannya ago n'ejjajjawo ge yakuggula nago n'ogateekaku nerinnya nga paragraph namba nze nina mutabani wange ye Josa Mwesigwa muzaŋŋanda wanyu bakireke bazitwale bazikube musajja bukoome kati ng'ateekako sebo londa Joshua Mwesigwa kirabo kya Maria bakireke bazitwale bazikube wanyu muzaŋŋanda omukoome awo batandise okweyonoonera ki abantu balina budde bwa kusoma bintu byo waliwo erinnya lyoyagala ensi yonna etwale naawe lyomanyi nti eno wali sibaliizi nti we bagamba Namboze bamukwatidde mu loogi e Masaka
wenotandika ne bannange Namboze nga tuswaziza wotegerera nti oli Namboze Margaret owekalungu nga gwe walowooza nga nze omusango wakukoze eki singa otuuka kubona baga Kyagulanyi abivuddemu ekifo kitadde Kyagulanyi ekifo kikoze eki ayya nodduka ogenda ojagala Kyagulanyi abadde yasimbyewo ku bwa kansala Besega Nazigo so funa erinnya nga bwe balyogera banno abalala wali bajjako ddaliro ki nze eryange erya Namboze nawe olina eriryo lyetusaba okulaakulanya teekako eryo lyetusinga okwagala ne feesiyo n'akaboneza naye bw'ogeze ku kikooti otandise tuddeyo ku Joshua Muzanganda Joshua kirabo kya Maria Muzanganda bakireke bazitwale bazifube omukoome pure awo waggulu wansi n'ateekako londa ate sajja n'ateekayo vooti n'ateekako katiiki eno n'ateekayo ekinkumu n'awandiika wali people power our power wano wansi n'awandiika nuupu n'ateekako n'ekigambo nti oye wano wansi n'agamba londo ono anaakuwanga ekitiibwa aleetewo enjawulo naye n'akissaawo eno wansi n'ayongera totumye wesiti n'ayongerako 221 omulonzi agamba abantu abamu ab'ebyobufuzi abantu batwagala naye sinyo mu butuufu abantu batwagala naye tebatwagaliza oba mukimanyi ekyo okwagala bakikola ki naye tebatwagaliza kakati gw'omulabula nti ogenda kubeerako okuva 221 paka 226 maama nga bakulwayo manyi ekifaananyi ekiri kukuwo toliyo kukola ki nolwekyo mbasaba bannange ebifaananyi temuteekako bigambo biki nakanonze mu bifaananyi ebimu nze kano tekalinako ka National Unity Platform kuba bululu sikusaba bakibiina kyange bokka kakati oli atali wa kibiina kyange sagala buli kaseera kumujjukiza nti nze nina ekibiina kyange bwe tugenda mu kulonda abantu tubagamba nti Ambulera kabonero buki era osobola okunnonda ne bw'oba wa kibiina kiki kati posita nayo gikube ng'omuntu alaba nti omweggyeko ki ekirala teekako obubaka butono kubanga si gwe wekka si gwe okola ki si gwe olanga kakati ono Namboze fesi yena akabonero ke kano yagamba nti omubaka ow'ensonga waali full stop waliyo n'ebirala nga tebiriiko kintu kyonna wabula Namboze n'ekifaananyi waliwo abangaye nti namugera nga byonoonye ekifaananyi akisse kino bakiyita negative advertising nalisoma sebano oyo yampereza Ebungereza nemalayo emyezi 3 nga nsoma kuba engeri y'okuba campaign kino bakiyita negative advertising negative advertisement kwe kugenda n'osuulawo ekibi naye ng'oyagala to stand out namwe mubeere bamazima olaba ekifaananyi kyo toddamu n'okyetegereza nti ekyo kyembadde njagala mba njagala onneetegereza mba njagala okole ki era singa ogenda n'okebera mu Google Abamerika bonna n'okebera ku Obama alinayo ebifaananyi ebiri clean naye nabino ebiri dirty. This is what they call negative advertisement. Ogigendamu n'obwegendereza ekola nnyo naye oba tokikoze mu bwegendereza esobola okuconfusinga abantu naye ng'ekola ki ekola nnyo ebifaananyi bino tugenda bigaba by'ebyolunaku lw'enki ebyange I'm just seeking to stand out njagala mu bangi omuntu asobole okunteekako muki omwoyo kati bino sikyayagala nnyo byogerera mu Spencer kubibuulira batali ba NUP gana amagezi twagagula ku ssomero in fact galimu sente za DP nnyingi bantu